Akedde n'omusana ogwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga, naye nga butuukidde mu biseera eby'olweggulo ng'enkuba etonnya biwugiro nga n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Tukwanyiza ku mbeera y'obudde okuva mu kitongole eky'ebyembeera y'obudde. Nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga nga empewo zimuva bukiikaddyo zinafuye, ekiviiriddeko omukuubo gw'enkuba ogubadde gwewanise eri waggulu mu Sudan okusenvula nga gweyongera mu bitundu byaffe, awamu n'empewo empeweevu okuva Gabira ag'e Congo okudda ku ggwanga lyaffe, ng'ekyo kye kiviiriddeko embeera y'obudde ey'ekiddedde n'enkuba ey'ebiwugiro nga n'awamu mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu mu biseera eby'olweggulo. Enkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu ku bizinga eby'ekalangala okweyongerayo e Masaka, ate ebitundu ebisigaddeyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ate mu buvanjuba bw'eggwanga bwo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bugwanjuba nayo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu nga kutwalidde n'obukiikakkono bw'eggwanga. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebisinga mu masekkati n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 27 mu bitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale omuli n'ekibuga kyattu Kampala, ate ebitundu ebisigaddeyo tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 28 mu buvanjuba bw'eggwanga. Tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu kitundu ekyo eky'omu buvanjuba n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 28, ate Buduuda ne Kapchorwa yo tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 26 okutuukira ddala ku centigrades 28 mu bitundu eby'e Mbarara, Kasese, ate yo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Mu bukiikakkono bw'eggwanga tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 28 okutuukira ddala ku centigrades 30 eyo nga mu Agago, kyokka ng'ate yo mu Karamojja tusuubira nayo temperature okutuuka ku centigrades 29. Embeera y'obudde ey'ebibuga eby'ebunaayira omuli Cairo yo wasuubirwayo obudde obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 33, ate mu Beijing obudde busuubirwa okubeera obw'enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 25. Toronto yo nayo obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 24, ate Nairobi ne Johannesburg omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 26 e Nairobi. Eyo nno yebadde embeera y'obudde okuva mu kitongole eky'ebyembeera y'obudde. Webale kubeera naffe, tulindira ate enkya akadde keekamu. Weeraba.